Wano tuba twolekedde entandikwa. Nsanyusa balaba ekina Uganda Super Ekyotera Film Production awamu ne bannaffe bano aba Duncan Digital Studio. Ekyotera Film Production, Duncan Digital Studio nga begasseko ne bannaffe bano aba Boss Lady e Saudi Arabia ku kyokutuleetera emmere yonna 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 gye twagala, gye twaleka e Uganda. Be bakuleetedde ka sineema kano mu kyalo ekyemizimu ekimanyiddwa nga Kaluguya. Oluvannyuma lw'okufa okw'omukulu yalamanyiddwa nga Mujumbi, ekyalo kyatandika okutundibwa ku kyalo kya Kaluguya. Kati tutandise firimu etandise ettaka mu kulitunda. Mu ntandika ku lubereberye baalijjawa? Laba ow'obwana nno, mukazi mukulu adduka obwana. Mu bwana mmwe, munveeko, munveeko, nja bawaabira mmwe, njagenda kwerosi mwe bwana mmwe, munviireko ddala. Yakaaba gumu ebiri ng'addukira ewala. Neighbour, neighbour. Bwe kwebino. Neighbour, saagala nenkubula nekyenva kusinkana. Obwana buntutte 100, obwana buntutte buli obu. Obwana tebusaba maama waabwe. Buŋŋamba mbu nninye maama waabwe, mbu mwagala oba maama waabwe kawuka nkalinnye wansi, sitegedde. Obwana oba buvuddewa? Ngenza okukyuka nti nga bwana nga bunsaba maama waabwe. Kwatamu katono. Nindako awo. Wondabira wano. Wano wondabira gye buvuddeko emabega awo, mbadde mutoyi nga mpama, naye mpamyeyo. Obwana obwedda buyimba. Ho! Nga ntase ebitabo, bitase okusobola okuwandiika, ngenda okula obwana emabega buze. Mbadde nzijeyo bulungi empale nga ntandise okuwandiika ebitabo, obwana buli alumba, alumba, alumba. Kukuno bwana. Nengamba obwana bwavudde, ensooka nveeyo, nnyingiza side eri nga sobola kutuukayo nga wanvu, jukira wanvu, nkomawo nzikirira, ogenda okutuuka eno nga ndi bulabawo. Kwekwese nga Nange- ojja eno webudde eno, ojja eno nange webudde luseyo eno. netwala side eno nga sindi wabeera walolabye kwano bwana. Ye sooka oleke gwagamba bwekwese. Bukyanga tubeera wano myaka 2, wali wekanzewo akaana? Aa, kuno wali olabyeko omuntu alina olubuto nti yazadde akaana? Buno obwana mizimu. Obwo obwana bwensanze obubiri obuwala, olowooza Bw'oyogera. Kyogamba obwana obwo bwebwo? Bamba mbudde bwana nga buyimba buto n'amaloboozi nga bwa bwana bubi buyimba. Kabombo kati. Kati bakabombo ki ekiddako? Nze nkubulira, enju wano si kwe banzaala, kitegeera? Kabombo ayidde. Bagamba atafiirwa tafuna. Kabombo ayidde. Zagula wano. Esente zagula wano nazifuna mu bulamu. Kugoba. Kantwale obulamu bwange nagula walala. Tufuna bikolebwa mulamu. Bikolebwa mulamu ate birekebwa balamu. Wano ŋŋenda. Ŋŋenda tunda, ŋŋende. Ah. Katugenda kumalako ebizibu bye. Aa, kakati onaamalako otya ng'olemeddewo, ng'obwana bukulemesa nopama? Kati onaamalako otya? Nze situunda. Tubale twafuuka na baluganda kumpi. Yamugamba, enjo tutunde tukwate kubo tugende. Naye bw'oba ofudde n'ozikola. Esente zikolwa mulamu, bonaaba ofudde onaazikola. Kyetuba tukola, gende ewa jjajja. Aa, nze ninayo omusawo gwe mmanyi. Eyo omukugu wange gwamanyi. Oli mukugu, anaamalako ngamba nti biganye nendyoka nzikiriza tutunde ye. Ku bintu byange ebbanga lyentambudde musimanyi bintu byabasawo kwera. Katono kyavanga, naye nze nga saabwala byasawo era sibategeera nnyo kiri awo. Ate nziwona oyo jjajja era azirye. Bano balya sente zaffe, ennyumba twazimba, ebintu bitugoba okufaako obufi, ate n'oyo omusawo naye ali ezo. Ndozi. Kati tugenze kituufu, tukinzikirize tugende olwaliro, ŋŋende nkome nsule wano mu nju ku bintu byolaba birumbagana wano. Wulira firimu ate kabombo omutitizi mulungi. Kola Okuva lwe yanoonyeza obwana ne bubula obwabadde buyimba ng'ali mutooyi, si mwetegefu kuddamu kusula mu nnyumba eyo. Ekyo kikafuuwe, agamba nedda. Era kakati abagula bayingirewo. Enje agamba twaligenzeeko ku musawo ne tumala kulemererwa, oli oba oli awo ne tulyoka tukola ki, tutunda. Omanyi ssebo, n'ekyoguza okumala gakitunda. Yazimbawo akayimba ke ka kikazi kaako kakyuyi kimu, naye okumala gatundatunda byofunye munnange nakyo si kirungi. Era Enje agamba baali badde basooka ne bagendako ku ndagu, basooke bagendeko ku mugezi ye gwakkiriza nti ayinza omuyamba. Tugenda maaso. Ayagala okubegattako, enamba yeeyo 0752 0062 5. Tugenda maaso. Kati nno obudde bwetololamuko, bwetololamuko. Tudde e Kampala nga naye bwomanyi buli muntu alina ekimunyigiriza mukyala adduka Kampala. Kyova Kampala naye yeesiimye. Kati bano badduka badda Kampala, era bizinesi gye balinayo enkulu kwe kunoonya obucupa buno, nga bakyanoonya obucupa. Kyava bagamba, "Temudduka baana bange, mujje." Temutya, ngenze bategekera mu kyalo. Kyava agamba, "Mbeera nammwe buli kiseera." Munaddeyo mu kyalo mubeere bulungi. Kyava agamba, "Wano wonna wonna emubeera mbeera nammwe, wabula kaakano ke kaseera kanzire mu kyalo mbateeketeekere mudde mu kyalo. Mpulira nkooye okubakuumira mu kibuga." Era ye yabagobayo nabagamba, "Mugende mu kibuga oba mugende awantu wonna wonna." Kataala naye ebyobugagga bino bijja tusa. Kati wayita bbiri, ebbanga lya myezi 3. Where are you from now? Ebbanga lya myezi 3 okuva abakulu bano lwe ba initiatingawo ka deal. Eddiiru yiino yawedde dda. Ono yajja agaziwa yiiyo. Wafunye ne piki? Yafunye ne piki, va ne ku ebyo. Ali munkunyumiza ki? Nesimu. Leka nkunyumize nga ntuuka ku kyalo, nze mununuzaze ovaawa? Nva Abu Dhabi. Ah, manyanga nva Ethiopia, gambagamba awo. Kati tokkirizibwadde kuva na Oluvannyuma lw'emyezi 3 mayembe. Yagenda n'abakangakanga n'abagamba, "Tubagula, tubajja mu kyalo kino, naye kyonna kyonna ky'olina kireke, kubanga ebintu birimu emizimu. Bw'oba olina pikipiki ng'obadde ogivuga obeera wano, gireke, era w'ogendera naye emizimu gigenda kutta." Kati Kati nafunyeyo ne FG. Nali ngenda kukwata smart ku smartphone. Kati nali ngenda kukwata ddi ku smartphone eno? Smart, eh? Tokwatako nnyo. Tokwatako nnyo. Bagenda nga bafutiza abatuuze, nga babafutiza, nga babajjako ebyabwe, nga babajjako n'ettaka. Bali mu nteekateeka eddamu kukuŋŋaanya ettaka eryo baliguze investor owawamu agenda oteekako kampani y'amazzi. Risiita. Buli kimu. Risiita zonna. Nalituusa. Kakati ono agamba buli kimu kyawedde, wabula ebisigadde ebiwandiiko byagenze n'omukulu amanyiddwa nga Ronald Omusiru, kubanga bye batutte eddiiru. Mbadde nkyakuŋŋaanya n'ebyasigadde mu mayumba. Tewasanze bagamba simanya ebiki biki buwangwa, simanya ekiro. Kati ono agamba batutte ebintu by'abantu. Zaki? Ate nze nabadde mbyagaza ki ebyobuwangwa byabwe? Nze nabadde ngenze kubba. Nze nabagambye buli gwe tuwa ssente ave ku kyalo, oba n'engoye nazibalekeseza, nowa pikipiki namugambye togitwala, ababusimu nakkirizaako babupeesa, alina smart namugambye togitwala, yeno gyenkutte. Sinaba kulinyayo. Kati olaba Kabombo naye. Kati olaba okuva ku gundi ku musizi. Katono kyava abuuza ewa Kabombo mwatuuseeyo nekino ekiwala ki enjo bano be twasembayo okuguza. Akawezaako abantu 30. Kati kyabagamba kuliko abantu 64, wabula tubadde twakafutizaako 30, esigaddeyo 34. Bonna bonna tetunaba kubagatta. Ekyo nakyo kijja tutwalira emyezi emirala 3 okugatta ettaka eryo lyonna lisobole okubeera nga lyegatta wamu. Sooka ompeeyo, leka ndabeyo engoyina. Sooka ompeeyo kati. Ate aweza biri ayo bama amagezi kyoba okola kati kola bwoti. Egenda maaso. Omanyi ebintu byakaserengeto bino biwooma nnyo mu biseera byakaserengeto kaabyo, naye nga jjukira nti oluvannyuma lw'akaserengeto k'akaserengeto wateekwa okubaayo akasozi k'akaserengeto. Wewaba firimu awo ebiseera ebisinga awo ono akaserengeto kamwanguyidde n'ebyobwerere yabifunye. Kizaala misinde. Which is nti firimu eno egenda mu maaso kina Uganda Super. Nze bampita mukiibi ku mike. Tonimba. Endagaano zonna. Tonimba, kuba kati nze nenaku zino sikyatuula nawaka. Wafunye entambala? Siba. Abatuuze bakagobako batuuze 30, wasigaddeyo abatuuze 40, nga 34, nga mwe muli ne Kabombo awamu ne neighbour we amanyiddwa nga Enjo. Ettaka ddene naye nga litudde ku kyalo Kaluguya. Twalabyeko emizimu nga gigenze mu kibuga gigamba abaana nti kati mbateekateekera, ŋŋenda bazza mu kyalo. Egenda mu maaso. Ha! Ensonga zino bazikwata ne bazitwala eri Kabeddwa. Mbadde mukiibi ku lwa Kyotera Film Production, ku lwa Home Videos Uganda ne ku lwa Boss Lady, bannaffe abaleeta ebyokulya ebweru nga bagideliveringa wojagala. Tosubwa, tujja sinkana ate mu katundu akanaaba kazeeku wano wenyininyini ku Kyotera Film Production, ogenda otusanga mwera. Yesoke tugenda maaso katono nnyo. Ekirango kino katukiyiseewo. Bannaffe Abakyotera Film Production bategeeza mwenna mwenna Bannayuganda. Bannaffe Abakyotera Film Production be bakuzanyira firimu nga Kibaate, Kawanga ne Kateesigwa. Kaakati babwadde omukisa mwenna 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 abaana b'obuwala n'ab'obulenzi abalabika okuba ni mwagala okwenyigira n'okuzuula ebitone byammwe ebyokuzanya firimu, musobola okujja mu Kyotera Film Production, ate nga woofiisi yaabwe esangwa butereevu mu kibuga Kyotera ku luguudo lw'e Bethlehem opposite institute, oba osobola okuleka ndi okubira ku Duncan Kataala ku namba y'essimu 0752 00 62 5. Njiddamu, kubira Duncan Kataala ku namba 0752 00 62 5. Bassebo ne bannyabo, kambanjulire Abatumo Job Agency. Oyagala omukozi oba oyagala omulimu wano mu Uganda, weekwate bannaffe Abatumo Job Agencies. Era nga mu kaseera kano kennyini beetaaga abakozi mu bwangu ddala: banking agents, ba cashier, secretaries, ba driver, abasomesa, bamakanika b'emmotoka ennene, mobile money attendants, office attendants, abakola mu hardware, abakola mu betting, school matrons, abakola mu farm, private guards, cleaners ne ba housemaids, nga kwosa n'emirimu emirala mingi. Era nga mu byonna beetaaga abo abaasoma saako nammwe abataasoma mwanirizibwa. Okumanya ebisingawo osobola okuba ku namba z'essimu wano wammanga: 0758 4 65 11 oba 0778 55 61 72. Osobola otusanga ku ofiisi zaffe enateete ku luguudo oludde Makaayi. Todde mu kaba lwa mirimu nga waliwo Tumo Job Agency.